Yes, Fadi TV jimbaniza kade kano mwena mwasibye muti abagifollowing nga namwe bagiye kumidde kamoli mbanaka nga tambula okwetole kwanga Uganda comment section webyago oba kabontera mu comment section atokusango following abagifa Fadi TV ogi anamba tansinna mpya Florence okusisinkana bina masawo bensonga nti mwagala kubanga yetondera mumme bana aromatic ekyabeetaaga ankwade n'abatanzi alagattaali ebidde kubanga dda mu nkambi ya aromatic entertainment bina maaso wena anakwamba ekutuusa akanyonyi ekudde abantu 20 bafiiridde mu nnyonyi eno wena kuba nabambi kutuusa kwano kufaalikivu gyoli otya wena akola wenanaweyasabusikaibimanonyigakkale aromatic ayagala kubanga munange ddamu okubanga ekanafu gya Florence n'abatanzi okubanga bakati badda mu aromatic n'abatanzi ataddewo embeera mbi maaso wena kutuusako bena bensobodde okubanga mufuna waliwo anyonyi egudde bagamba nti abantu 20 bafidde mu kabenje k'ennyonyi waliwo akabenje k'ennyonyi akagudde ku Indiana mu South webayita Unity City abafudde bonna babadde bakozi mu kampani ebadde esima mafuta eya Greater Pioneer Operating Company GPOC bagita Greater Pioneer Operating Company GPOC nga waddeko bannansi ba China babiri kosa munansi wa Buyindi ng'omu abalala babadde bannansi ba South Africa mukitegekeseti ennyonyi eno badde yolekera kibuga toba namuka wamawulire saaza alino gatweki mpalo akasinisa amawulire wabula kisobodeka akalinyo kanti tunaba kubanga kimanyika minisita musalayo ne gwayita gatweki bipalo akasiza amawulire gano abantu ne bafudde n'abawerera ddala bwe kaba akabenje kanyonyi omuntu n'awona olwonna nga bayeetaaga oba n'akolaki oba obulamu abalina bulamu bwamulungi nenawulire yagwa mu ggwanga lya China ne basangamu akaana nga kalamu naye kabebi sebo nga kalamu nga tikafudde kyokka nga abantu bonna bafudde kyewuunyisa naye nga bambi bitalo ebadde South Sudan n'ekitalo nnyo bambi ku sayidi eyo maziga naliwoobe kitalo nnyo bambi ku sayidi eyo bayita Fadi TV era neteekateeka z'okubanga munange basowolayo emirambo gino zigenda mu maaso olw'ensonga nti emirambo egimu bapaaje b'ennyunga yadinyigiza tozolengera bagiza okubanga baleeta ziguleda zisobole kubanga zisulawo aganankani agapapajjo g'ennyonyi gasobokubanga gava ku bantu bano ge gagwiridde buna ebitalo nnyo akabenje k'ennyonyi babakasinnyo kawoza bonna bafudde abakibaddemu tekulina omwasima kibula bisesinga omuntu bw'asimatuka akabenje k'ennyonyi g'amazima bwe byava akyalina obulamu nga bungi aba akyali mulamu mpaka bajja kuwangaala emyaka kafunya sembabuulira akabenje k'ennyonyi tekasimatokeka naye nga munnange byebyo mukola ebitambula akadde kano ku social media mbeeraza mwena abanfolowinga mwena abasubscribinga nemunyiga kale kyamaanyi okubanga mwasubscribinga nemunyiga kale bakafali kibijwana bani abasizinavalimbana amawulire agabagatambula okutula eggwanga Uganda ejastikatako kikimu kyokatuka kumfolowinga osubscribinga onyigene kale yabadde South Sudan munaye batebagudde kabenje kampani lowooza bana basima amafuta manyi bati bafunye akabenje ebitalo mu sayidi eyo bitalo kabenje kanyonyi eyo ngavudde ginazikosalize n'abatanzi bakitayagala kubanga munange bakwataganaabadde mu nkambi ya aromatic n'abatanzi anagataali okubanga yetondera nampijja ate takulina okubanyitamu okubanga joininga aromatic agamatandikwezo okubanga joininga aromatic again okubanga yetondera nampijja kuloole kubonna buli omu agamba munneeyaako byagamba nabatangagamba nampijjagamba bikyalimu aromatic okubanga bafuna ng'abamemba baayo abajja obujika n'abatanzi yagenderana ddala
ne Aromatic takyalimu. Naye Aromatic ndowooza erabika eyagala kukola ki? Eyagala kuba ng'emukomyawo, eyagala kumuwa contract evuddemu kubanga emukola ki? Emufuna abeere nga mmemba waayo. Naye Nabatanzi alaga taali ready. Ekyawula abantu bano buli omu akitankana bubwe. Buli omu akitankana bubwe. Abamu bagamba musajja, bagamba nti omu alina obujja ati munnaamusinga obulungi, bagamba omu alina obujja olw'ensonga nti munnaamusinga essente. Naye bonna si bakyala baavu. Ono alina Flora Secret ne cafe restaurant. Nabatanzi alina boutique ne Tanzi collection. Alina boutique Tanzi collection ne Tanzi foundation. Kati simanyi kuba otabaddayo bafaali batibaddamu ne bakolagana. Baddamu ne bakolagana mpoziko nga bo bamanyi ekyabaawula. Ekyo tutamanyi kubanga naffe tunawe tukoma kati bo obaolyawo balina ebyamabeere bakola ki basumikidde ebyabaawula bo nga babimanyi. Aya onaawulira ebinaakomeekera bino kubanga besi byakuggwa kati byongera kubanga bitabuka butabusi olunaku lukya. Bagamba nti mugere okubanga mufollowinga Fad TV. Nabatanzi atali ready okubanga alina mu nkambi ya Aromatic, ate agamba atali ready okubanga ng'ekibiza naapu gya Florence. Taali ready okubanga amwetondera Aromatic ne bwe naakola etya. Yagamba nti tayinza kwetondera naapu ejja. Nabatanzi abigaanidde ddala. Baaba mwongere okubanga munfollowinga ate musubscribingire munyige kade comment section eri awo wansi awo. Muntirawo wansi awo mu comment section mpaka kusanga comment nakusaba osubscribing onyige nekade ojja kufuna buli kimu kyenteekayo wano nakijja Florence kuzanjana Nabatanzi ya Aromatic kubanga munnange oba wabadda mu Aromatic bakanga ebikudda obukanakijja Nabatanzi enkolagana yange yakwawo yakusaanirawo ddala. Bali abamukwano okubaako nga beeyita basista na sista byatyankalanga ddala byasaanawo baku bonna ani awalana Nabatanzi awalana akabiina bamanyi ebyawula abakyala yinza okulana muzingo bamuna ayambala yambadde bugoye ng'ekimuluma olw'ensonga nti nayambala obugoye obwenyiri ate obumunyumira biguza ogubina olw'ensonga nti byamusinga ebbina. Abakyala bamanyi kumewalana ebiteekati ebitalina magulu ebitalina pulaani wadde. Kati ani awalana munne ku bano? Ani awalana munne? Aromatic eremedde okuba ng'ebakomyawo mu nkambi. Nampijja naye akyaliyo mu nkambi. Nabatanzi yalabikanga tagenda kudda mu nkambi ya Aromatic. Alabikanga agenda okusigalira ddala mu Jangu Productions eri mu Multi Choice mu DSTV. Ono ebyo ebitambatambula akadde kano ku mitimbagano gya social media. Mbeebaza ne bagamba nti muli b'amaanyi.